Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanso kula bali kubukede TV. Abasiramu mwe bali kusibye kisibo kya dachi kiweddeko mu bulungi ate kubate ligo bakaka kusiba abasibye Allah bawe mu empera buli omukyayanira kifune ate nawe atasiba era kisibo kiweddeko ne bakusanga nga wali ekisibo ne kigwako yesawa ogabane n'abo ate ababadde basiba olabaani yafiirwa ani yafunamu. Enkya kusala Idi waliwo emizikiti egimu nga Idi bagisala ku ssaawa bbiri, abalala bagisala ku ssaawa emu, abalala ku ssaawa ssatu. So kyewandikoze kumanya omuzikiti gwe gusala ssaawa mmeka oleme kutuukayo butuusi kuyisa bivvulu. Nze Nurdin Ntege mu programu akabbinkana ekiro kya leero. Nina mu studio mukulu George Mutabaazi. Mutabaazi ono ajja nnyo wano era mumumanyi bulungi, sijja kwongerako kiri ekiki ekya kibooko. Ye chairman wa Rwengo District. LC5 abadde yekisanja kiri emyaka 5 n'abalonzi twali tumanyi ngeri gye bakuba kibooko tebajja kumuwa kalulu this time term ene kisanja kino kye kirimu ekipya meera baagamba Mutabaazi George ye waffe baagenda okupima nga kirabika alina byakozeewokko ng'okuba kuba kibooko kinayo kyabateeka ne kibazuukusaamuko. Mutabaazi, njagala twogere leero ku local government nadala government zinezafe zebitundu chairman oba omukulembeze nagwe tuba naye aina kola biki because ebife bimu bisigadde tebikulaakulanye tebiina kyebikoze naye ng'oli agamba resources oba ebikozesebwa byetuyina bitono omusolo gwe tufuna mutono n'olw'ensonga eyo tetusobola kulaakulana. Mutabaazi, nsanyusa okulaba nange sebo buuza ku bannayuganda abatuuliriza era abatulaba ku Bukedde TV, mbalamusizza nnyo. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza Bukedde famire okutuwa omukisa guno. Namwe abatulaba twagala tutuukire ku nsonga. Njagala kuyozaayoza bannange abasiraamu olw'okumalako ekisiibo okumala ebbanga lya mwezi mulamba. Mwebale kulaga bantu baffe nti wakyalimu empisa, abantu mukyalimu empisa kubanga omuntu babeera mu kisiibo abeera n'ebigendererwa era abeera n'ebikolebwa naddala abaana baffe. Mwebale nnyo, mwebale ddala na kukimalako bulungi ekisiibo. Nurdin, ombuuziza ku local government. Yep. Local government gwe mutima gw'eggwanga lino. Local government ye kyeki? Waliwo aweereza ka message. Bwe bukulembeze obw'ekitundu. Local kitegeeza ekitundu ekyo ky'olimu. Government obukulembeze bw'ekitundu oba government z'ebitundu. Okay. Kati ebitundu ebyo byetwogerako nga Rwengo. Nga Rwengo district. Nga Rwengo district. Aka katundu ke twatwogerako n'awamwe n'awalala w'oli Mukono, Masaka, Kyotera. Kyotera si district. Kale naye Raka. Oli wababe. Abo wabadde yonna. Kati obukulembeze obwo w'oli ye local government era bw'oba otunuulira ky'ova abantu mulina ekizibu gw'alaba TVN. Mwe mwesiba nnyo okulonda ba MP ne muteekamu amaanyi mangi ne mufuna obusente bwe mufunye naye ne muteeka amaanyi matono mu kulonda ba ssentebe ba district ne ba district councillors ne ba ssentebe ba LC3 ate nga be bantu be mubeera nabo buli lunaku. Sitegedde. Fetuloze MP asinga. MP olumala omulonda ng'agenda e Kampala. Ng'agenda mu parliament ng'abateeseza ebizibu ebiri ewamwe. Ebimu tebabitukomaona kubinoonyo bana kubimanya. Kakati omuntu gw'obeera naye buli lunaku ye ssentebe wa district, ye kansala wa district, ye ssentebe wa LC3, ye kansala wa 3. No wa LC1. No wa LC1 kale. Ha, no wa LC1. Kata eyo local government gye tuwogerako. We wali ekinyusi. Era government yo wakati bwe yatambula ennyo nerabanga twetaaga nti kye kimu ku kitundu ekyetaagisa okubeeramu amaanyi ennyo. Nekola decentralization policy. Decentralization kwe nga batuwa obuyinza nga bakulembeze ba local government chairman RDC kawo ne ba kansala ne ba ssentebe LC3 nti tubetekemu amaanyi tufune obuyinza ne batuwa twina councils ezo zikola amateeka okusinzira ku byetaago byaba ntu baffe betukulembera. Eky'omukisa omubi nti abakulembeze ate ffe tetukozesa mukisa ogwo kukozesa kanso eri na lukiiko luli kuteekawo mateeka ago amakakkali agasobola okukwasisa abantu baffe empisa. Naye bwe tugateekawo ze bayita bylaws ate ne zitulema okuteeka mu nkola. Ffe ne tulinda no gavumenti ey'wakati
ate je ruachi kubanga government yo wakati bana Nurdin etuwe bitundu chenda mu bitano ku 10 ebye sente ze tukozesa kumbi zona yezibawa yezituwa kakati et controllinga kubanga etuwadde sente ezo kubanga njara ko ekyo kulabira ko gwawuliriza nti Erwengo district tufuna obuumi 15 omwaka gw'ebyensimbi nga district obuumi 15 obuumi 9 bugenda mu musala gw'abasawo n'abasomesa obuumi 6 obusigaddewo obuumi 4 bubera conditioned bubera bulinawe bulina okulaganga etteeka butya wow tugeze nga bwe tuba tuyina ekizibu mu department y'amazzi tuyina obuumi 4 n'ekitundu tuyina sorry milioni 45 kati milioni 2.5 zinagenda mu kibayita software autoinza kuchusa kakati awali obuzibu nti police yaffe police ya government yo wakati tetukiriza fe ngaba kulembeze ba district kusala wo chiche twagala kukola beba tulagira abo waguru nti muina kola bwe muti muina kusima luzi newe ruteta agisa kubanga kati alaba Bukedde TV yebuza aba waguru bebaliruda wa aba waguru yes watugeta ina parliament yes. Parliament yeteseza gwanga lyonna yes muina minister wa local government yes ne tuba namu abebitundu be watugambi yes. Kwero C5 paka yes. Yes. Kwero C1 ba councilor wa defense nani mwali waguru oyo yani ye wa finance ye wachi timu elimu ekulirwa ministry yange ya local government naye atekolagana n'ebitongole ebirala bingi echa ministry ya health ya agriculture kubanga sente zino wetuzifuna zigana mu bitongole ebyenjawulo mu summary ministries nazisigala zisigala zezitufuga ministry yes kubanga police etulagira mukyala mu 7 yabadde Karamoja nga minister wa Karamoja nenga yebwa atula nga minister nga atula na salawo ndi mukaramoja twetaga kubakolera kino era kyo volunt karamoja yachuse kubanga yabikola abada bikola na yenze so kulagira kawo wange tutuse wanu ndaba wanu so wasano kugende sente tuteke wanu kubanga ne kawo na yayi na mateka ga mufuga ateka osigwo mutwala sinze mufuga era saga na mufuga gwe yakufuga na eta mfuga tuina kolagana era kyo volaba emu kunsonga lwachi district esinga zifa Sentebe kuruwana na kao. Kubanga sentebe watani kukuruwana ni kao na RDC. Aungumanti district kitegenze mobu zivu. Chiba chitegeza nti mugenda kuwela mkuruwana okusingo kula kula nye chitundu. Oye muku mkisa Duengo district kuyafuna. Nti nze nakiriza. Kao ya nago mpadegu ya nkula gana na ye. Era kati tufet district emu kuzebasara ko eine chizimbe chemazo kwe zimbire chayo. Mwetuskolela kati tusitula kalina satu. Kubanga zizika ya nyakao wangi. Yena njini sente ye mukama wangi mubye sente. Kao yani? Bamu itamami Kuruhira Godfrey. Kuruhira Godfrey. Yes. Elanja la mweba za. Kuye sente zaafuna. Zetufuna. Entonto na zifetuwa salo. Arawe nsezeru wengo tewali. Katuzimbe mu echizimbe. Okay. Today wali. Yes. Kubadocha nyonyola. Yes. Ngeri sente jezigira. Obukade bin tugeze ebinandi. Tetuina mazi. Tetuina bazi. Awozibazi itamu ministry ekwa evunanyizibwa kubya amazi. Ebya amazi zibazivude ministry ya amazi ziva mu finance nezigira ministry ya amazi ministry ya amazi neza yegoberera. Yesala onti rwengo bafuno bate bafuna. Aha. Kati funa milioni 45. Ne milioni 2.5 nezigena mu kibaita software according to police. Kati software kitegeza kitegeza workshops, conferences kusomesa bantu ngeri je bayino kubera nti bayibera na amazi. Nenga nze ngamba nti singa batuwa milioni ezo bina kala atano nezigenda wali mukusomesa ebina nezigenda mukusima amazzi nezigenda kusima damu kubanga abantu bange betaaga amazzi software eh bakola bintu muntu byatasobola kulaba ku muntu conferences kati conference workshop byabubbi allowances abazze mu conference ne baba wa ne basaininga abana apima amazzi kusima tu exactly neze abantu bakwata ndi budget obukadde 5 musaleke bibiri bigende mu conference. This is it. Ya police. Eracho vola bantu munabya bufuzi nga president Museveni ajja kudda wanayogere alajane nujuzi twagenzo kunonya akalulu. Nga tele service delivery kwansi. Kubanga bwana abasajja bali mu government wakati bo bakola kukusambuto zaabwe echo nchibe na babbi. Babbi. Kubanga chetu ino kola mu myaka 5 omukuru yali genzo kudda kunonya akalulu. Kusende zibatumaze okuteka mu kitundu nga waliwe enchuka chuka. Noyo lwalero gweke nyinyi nyino okimanyi nti olwalero badde tuwogera nga baganti olugudo lwe Masaka lwakamala emyaka mekanga balukoze
naba era bayunula bazeyo bagende bakebero obatu waterero obadala ruserera katizo sente can you imagine ezo nazera sente ezigenda kuyikao yunula egenda ku egenda bajeyo bajeye nkokoto bajeyo koransi bamulese bamupime badeyo mwali mulinda kiruyo ruberebere mupimo substance chetalimu substance chetalimu lwacho rubudo ruserera katwa kafirwa abantu bameka choka mubaddao so ekizibu chetulina e policy the policy makers be member pa parliament kati ba policy implementation tukula tutya ebe tujje ku lupapula runo ne tubiteeka mu nkola mu kyalo na ye chokere dala ogo mulimo gwange ngo mukulembeze wemba denzija yes. Ebyo naka bikwetolode yes. We wayo kusavinga abantu bano era bi wali ku mu campaign wasituka no bagama nze George Mutabazi ngo kyo bakuba kiboko nkitadde bali nenda bakolera bino wamanga na bagama nti yoyo awamani ne bakakuwa yes. Kati mama zo kakuwa otandisa okukaba banabya bufuza abasinga tuba tuogera tubasi tumanyi kiri mufumbiro olumara okubyogera wanonga we waga ngogenda mu otuka wali nga osange mikono jo mikoze ki misibe kubanga kawa gamante teka ligamba bweriti gwato gamba bino ntate nza njagala njagala abantu bayina basubizo basimira damu nti ayo tetusima damu tusima nayikondo naye nayikonde mu ekufamu ewange nga nafunye company ya Nuruddin era private ejisimira milioni 10 na 2 bwe babansede nyonyonyo 18 kali nayikondo nayikonde mu nayikondo bowa ho nga yerese ne drilling ekimoto kana kigenda yo nchiteka yo pipe tubale nye kinene nyinyinyo milioni 18 eyo nayikondo nayikondo bowa ho naye ya government bagisimira milioni 82 kubanga muri mu kibaita procurement process muri mu bidding muri mu abona buri kodi yo bwakuba kubira mu sente kakati chembuza eh chogamba kampuni engene yangi okusimira ugo kusimira bwemba nkubye nnyo ziba milioni nga 18 naye basi kubye ne nkuteka ku nomo milioni 14 yes we bigira mu line nga ya government tugenze mu milioni 82 government ne ganti no yegendo teka onayi kondo tuleke budget ya fulumira mu milioni 82 tuleke genda mu ndayi kondo eh. Ani atamanyi ntiri mu yempa pregura silingi kanana muduka gumubiri gumubiri urwa lero rimu yempapula mu ku district oba mu local council yonna quotations zayo jiba mitwale ena jiba mitwalo esatu oba esatu enao yes so which means rimu yempapula aji supplying ku mitwale esatu kitegeza ki procurement process olokuba elimu ebintu nero webuza lwaki toja procurement nze njagalo nkwase olwalero tuina kankwe chokulabira kunuli mutegero buzibo buli mu bakozi ba government mugwanga mobubyo buli mugwanga obuli mugwanga sina bokka nabalala olwalero tuina bafurumya bilioni bafurumya bilioni ndoza oba mwenda kuchachi kucho simira kuchwale zilinga 9 bilioni 9 okulonda ku LC1 okulonda aba LC1 Na yenze mbadde mu meeting mbadde mu cabinet retreat mbadde mu meeting wanonga ngamba sebo owechiti bwa prime minister omukuru olinga achali ko nganchogera ne ngamba yes ne ngamba titwetaga sentezo babali batugambi bilioni 12 ne ngamba nyina RDC oyina chairman oyina kao buli omwa ine motoka muri mu mafuta muri mu musirikale ne driver tugende tukole program ku kyalo tugamen tugenda kujjo kulondesa ku kyalo kye kyennangazi tugenda kukabusirabo tugenda kyabagonya ebya tugenda kubyalo RDC akwate wano chairman akwate wano mutwe wicheji tujja kuba tumaze kulondesa LC1 abantu basimbe mu mugongo tubagamba mukube campaign musimbe mu mugongo tumale stwetagana nusu neki kobo ndia a abantu basimba mu mugongo tubabera demokrasi kagati ate neba nonya kuba sente ziliwe banonyo zibira obumbya gabo benkwato bumbya abiri tuzikwata ne musiteka ku local governments ne situongera ku budget ya feje tulina ne tulabengeri je tuinzo kudukanya mu ebitundu byaffe ne tusimira abantu amazi kubanza abantu bange betaga mazi obaga dugala obaga marungi nenga wegali kasanga wegali kubanga nakula nyua amazi nente ne katulwalo nze manyibe situla amazi tutwatu alanga amazi ne tugateeka mu sefuria no teeka mu evu amazi nigatukula ne yekizibu ekiruwo lwale twagala mazi tikaliwo ne milioni 25 zijja buli mwaka buli financial ya zijja mu district ya Rwengo ne zikola ko ziberebe so awonga bachaliwo obuzibawo wali obuzibo lwalire kirala tulina decentralization bajituwa era tugenda kukuzola nako oyinza nobudda eri nebudda mufe ne one tetulina sente
zetulina muzitadeko omuchi obukwa kulizo then tugenda kuza decentralization day mu Greater Masaka Consortium districts munana na ye ekirala naffe nga abakulembeze tulina obuzibu kubanga tulina pira oba omulamwa omunamba mukaga mu local government act batugamba nti omulamwa ogwo mukaga bakita local economic development okulakulanya embeera z'abantu n'ekitundu kyo local economic development mukulembeze buvunanyizibwa bwo okulaba ng'okulembera abantu bo n'obakola mu sakozi president yalagira nti buli gombolebere ne sako buli kyalo buli muluka nze nyina sako 1245 zenatandika sako 1245 ne bazitta ne basigalawo 1377 kati zeziko abantu ku kyalo abakulembeze be mu pibagana ne babirwanyisa kuba banonya bululu balowooza ndi wa rais ngabo now bwomala okusigaza saka ezo bakakunganya obuwumbi bubiri ne miliyoni bibiri ziri 2 billion point 2 million 200 million ziri lwengo mu Finance Trust Bank kitegeeza ati twakagaba sola kaaga mu lunana mu lwengo district mu families genda yolabe abantu nagenda ke kabula soke teri aina sola kabula soke tetuba wanyo sola kubanga bayina masanyalaze tetulina kabula soke mwina masanze muri ku rugudo tuli ba sola afe tumwegulira fine ne mbo bamwamwegulira to lwachi tubongera anti wagala wali aba naku anti situgaba zabwerero no sinads chengamba wali aba naku abeta go kufuna mu nkola ye munga abeli olala bwembanga ndi nawe nudini bwembanga nawe ku TV yenu tombulya nga mtu go baita munaku sagala kulya mtu munaku sakula mtu mwavu kubati wali azali bwanga mwavu wali wojuzi na bade mpulira samu chip man ngali ku radio nagama nze chairman wabatasoma kali imagine ya yeda kulaba kai musiru taina magezi wenyumiriza mba chairman wabatasoma chairman wabavu aina twali muntu azali bwanga mwavu yakola ne constitution yabwe mbadde ku radio nga ngamba omuntu omwavu gwe sebo banya bantu nulira wano tasana kubera na chairman wa ruchiko rutegeka lumbe ku kyalo nga mwavu omuntu omwavu yena mu mugobere wala omwavu ku kyalo mu mugobeko kubanga omuntu oyina yika biri Ezetaka ngo chaka abo bwavu totegera. Ati yika biri zinava ku sente ze kola mu sente. Nyo orundira ke ente norundira ke nkoko norundira ke mbizi nga tuli mu silamu norundira ko buli kintu kyonna. Yika biri zikumala abantu basimba obutunguru mu bicupa ne batunda mu supermarket go tunda ki ozunga lugambo kera mu matatu. Bwavu government itia togenda jijja kone bono okorotia fetu ine mundu tuine sente tozana tuwa nsana otumala kwa kabo bwavu kusanga food netu agala jangu tukuyambe tukukwatireko ni uge mtandise kutukudali atwali omwavu togezanga no mulonda ku ruchiko lwero si wanu tumutekanga ku ruchiko utegeke mbaga omwavu mu musabire nyo tebaddamu omwavu taddamu kunonda omwavu taddamu kunonda webale wanonda wamala toddanga omwavu nunda kwacha lwacho oli mwavu omuntu wegogunda kati obwavu tuina kola tutya oina kwe tukiriza ku muntu akusinga nurudini go wagaga walotia panange twegatte butwe mwegatta amanyi gava mu kwegatta bwe maro kwegatta awo mutandike mu government government etuyambe nenga mwegasi na munyumya nyembo zizino abino byangu gama banange twegatte bandi byangu gama ko kugambe negatte ku mutu gama ente mobi Nurdin kugaye nyina sako zibisatu munsambu musambu twakafuna sura kakaga mulu nana twakagaba amabati emitwale na erwengo teri nyumba ya subineji era bwo gisanga nze nga nkwe miliyoni Boto bwatandika nkugambye boto bwatandika ebya masomero nokamya nsomero gagize kati wagenda okumaliriza nga Uganda yonna teri somero lyenkana lyerwengo bonjako primary school leka kugaita gange gago gaite gabazadde berwengo nze nakugamba wanne gandi omwana somero lwengo mulwengo sako zerwengo bweziba successful oyaba mutabazi kali tujje yesomero bunjako primary school lili ndagwa omuntu bwakuvuma bunjako primary school wonyiga mwezi okulwana ne nofana okufa omayiru achoyogera kubunjako kubanga aliyolabye nenda tuve wano tutambule mu wano muwakiso wano muwakiso wano ekitegeeza nze mbayamba bana Uganda okubalaga embeera nga bweri mu Uganda yonna bano basajja bade batambula mu campaign obade tulaba bifana bibalaga malwaliro mbiraba lwachi toyita minister wa health wano
sincerely speaking, tunulira TV yeyo. Otunule bunja ko primary school yeyo. Eyo yeno lyesomero liringa ekiyungu. Yeah. Tewali kye bunyisa. Oma alino sibine ebiyungu bye Kampala. Wabuli biyungu byo munsa munkage yo. Eliye wamujo ogayo lijimanyura ngabazi mungu. Tudde kubuvunanyizibwa. Ndi kubuvunanyizibwa. Wenjagala okulaga. Anti. Luwengo district. Yes. Teoza ya de Mairo. Echikumi mwatanu. Okuve mu capital city. Uganda webe echari bwetyo. Tulaga wa. Mwabayina sente ne mundu. Andi jara tuwa ukanye. Tuwa ule obuvunanyizibwa bwa government no muzadde. Omuzadde obuvunanyizibwa bwe kuteka mere mu container yo. Iya ajitaddemu. Andi ataddemu mere ki. Ataddemu mere ki kye kizibu kate chongo okinenyeza government. Senkugamba. Omuzadde oyo mulaba laba kasoli gwataddemu. Senkugamba. Omuzadde obuvunanyizibwa bwe kuwa mwana mere naki. Era yakikoze. Eyo mere kijamu wadde. Yeriyo. Government yene tufuze paka au. Aha, neda sebo. Ani kunyo nyo. Government yene, tatemu deske. Government yene, sebo deske. Kwa mazige mtuwa? Ago mazige mwabazade ge mwasara wo kubele na go. Ago, mwabazade bomo chitundu. Kakati ge mwasara wo. Era no mwana wa agenda kwete kejido mwala maro cheti katachiteke kumutuwa wano wafo buongo. So what is the problem? Njara tukanye. Uvunanzibo kwa government, ebu geze zako bukora. Desko zilabye mu kirasi mwezi. Zilabye desk mwezi. Omwana o government ebosomesa wali. Ebizimbe tena bizimba. Ebizimbe tena bizimba ne wali anti abat TV nabo bakwatera ebye bichamu kuba ebunja kwawe. Ah, tikati. Wali we bino tugenjagala tugene mpola. Oyagala tukwate esomero lya step parents. Tugamere lya bunja ko. Kati fede twasanga ebunja ko. Fine. Dulye tuteka wo. Naye kati erente bezo twasanga mutwazi kuba. Zo zilaba. Anti njagala tu. Maadi komya we somerero ngabo twogera wa. Anti njagala tukwato vunanyizibwa bwa government. No vunanyizibwa bwo muzadde. Omuzadde kati yo government iyo yakola na ikondo. Era weri. Ne iyo te kyaleta mazi. Anti kati nzo banga yafuddemu. Era bwefa. Era abantu baagala te yo government ejeji bakolere. Yasima na ikona gambe ya milioni 2. Na era mwagala government ereje. Egulira omwana wa uniform, emugulira ebitabo na ikonde ejikole. Na oluchi abantu basima kuna ikonde balinga 15. Na 5 amaka. Na yeti baso kusonda silingi 5 bakola na ikonde balinze government. Gwe kenyini watu gambi. Yes. Eya government ya milioni 2. Mubiri. Ana mubiri. Kati abantu bavamu 5. Bajikole kubanga yawe kati government erida wodi. Yafe na ensonga eriwo. Kumuogo gola bituli yoli. Kuhuli kedu gutuba detu inao. Noyo muogo. Noyo kasori yoyo. Noyo kasori yoyo. Katonda. Noyo kasori gola ne muogo alimu. Orutaruru wange. Chiboko zange. Bari. Bate kangamu. Netu soge. Tugene mpola. Tuveku kunenye abantu. Yes. Abantu basana kuyamba. Laba katoga ako. Yemele baitha waka katoko tikali mubuzibu. Akakatoko tikali mubuzibu. Na ye chikuru kowe kari. Omaika de chizibu echiru motabazi. Mutabazi, wakuloli mwavu gwengo muntu. Kati gwe noterera ngo okuze. Nenkola nnyo. Nokola nnyo noterera. Kati buli mbeera mbi olabanga eri okay. Nedda sebo. Era ngenda kukomawo. Tuli mu program akabinkano no kubukede TV nyina mukuru George Mutabazi okuva Lwengo District. Nsonga zayogerako agezaako tubulira wano na wali mukulembeze yaniko zaatya. Ate gwe omutuuzo ba nannyini nsi ye gwe omuntu wabeera yalonda Mutabazi ono alonda MP oyo. Nawe ino buvunanyizibwa abo naye ino buvunanyizibwa gy'oli tugenda kumulamu katono ate tukomewo